Kitalo agava mu National Unity Platform si mawulire malungi wadde bambi. Ate nga NTV munnamawulire waayo omulala afudde bibino. Akabenje akalala akagudde nabyo bibino. Nalongodonzera wamu ne Catherine Kusasira bagambye nti bakusiba full figure wabateyezeeka. Ate nga ye full figure avuddeyo tabirinze era bw'atyo ne yeetonda. Gonanga singa ogobolindira ku Asha Media yuge kwa lito setu. Kangenda kubanga ten kutusako byonna ebya peninze mulo na ku oralero. Gwena tanaba kusubscribinga mkwano. Echigambe cha chare di choko. Na kodele kichogenda kubanga tewo. Tuweka seko kuchano ya feno enonji. Gwewe na ya subscribingo. Mnimo kola guwama nyo inyini dala. Tue yanzi za nyo tue yanzi. Getewe na bila noko na kukadako. Osawolo kubango. Funa notifications buliwe tuteka yo video ziza fezino. Mrasa ne Enjo boba kutubu zaabu za kubanga unakulalero vecha ya tenkera imbube ya gala. Tukusiza kuposti rasa jaya tadeyo echilo echa keseza unakulalero. Alaganti mateye ne Enjo omokwano gubasa za dala mukabu. Era ya yongede kuno nagamba. Tiye ne Enjo tewali chigenda bacha waganya. Tebalabo na muja kuja hate mumale mugende. Na inga ye ne Enjo. Siba kweta iranga mbalengira moka video awo agava mu National Unity Platform si mawulire malungi wadde nakamu oluvannyuma lw'okuvibwa ko munnabono ono nga abadde amanyiddwa nga Naiti Rehma ono nga abadde awangalira wali mu kitundu ekyebundi bujo iranga abadde mobilizer w'ekibiina kino ekya NUP amawulire gano gabatuseko lunaku olwaleero nti avudde mu bulamu bw'enseno kitalo nyo nnyini iddala abo bannansi ba Uganda balajanidde gavumenti ekende ze ku miwendo gy'ebintu egyekanami mu ggwanga lya tu Uganda. Omukyalo nonno yabadde alaja na bwatya engano bwerinnye era nga bwatakyo asobola na kwegulira ekyakulya. Ngenda kubanga mubateerako mu sekendizi nga ttaano zokka enkomewo mbongere yonna amala. Engano yeeyitiridde ne butto kubanga byebisiika engano yeekola ki gye tukandamu. Naye singa olaba akacapati ennaku zino ke tulya kapapula ate nga chapati ya lukumi. Kati tuli twalinga tuli ekikomando ng'ogamba sente zimbuze. Kandi eyo ekikomando kya lukumi. Nene ekyo lukumi tekikya kumala. Oyina kulya ekikomando kya 12 okubeeramu. Obeera okyali awo ate kesi sineeyola engano yonna. Gyokanze. Kati ne tubeera ng'embeera kyetukola. Si kya buntu bulamu. Butto. Omukozesa n'okozesa butto pakiti nga nnya. Oba tano eyali akozesa paketi 2 kati munnange gavumenti ya FM7 kitalo omwami oyo ategerekeseko eriya militoni opako onono nga abadde musasi wa mawulire owa NTV ngono abadde akisakira mawulire wali mu district yesoroti ya afudde encha ya lero mu kabenje ikaboda boda jebuvudde kawo NTV ebadde yakavibwako ate munna mawulire wayo omulala gwe basanga nga afiridde mu nju kyonna ekigenda maaso ku NTV mukama atusasire kitalo nyo inyini ddala omwoyo gw'omugenzi omukama hagula muzikisa ngayo polisi ya Uganda eze ebera n'abogezi bayo ab'enjawulo era nga Fred Enanga ye mwogezi aliko essaawa zino ono no olunaku olwejjo lwabadde lunaku lwabazira era nga yasiimiddwa olw'emirimu gye gyaze yakolera eggwanga lyattu bw'atyo ne bamuwa omudaali naye nno omudaali guno gwogeza abantu bangi obwama abannayuganda si basanyufu ku mudaali guno gwe bawadde Fred Enanga bagamba olw'obulimba bwaze akola mu poliisi omudaali kye bavudde bamuwa omudaali kale kwegamba social media yakutte omuliro olunaku olwejjo lwa nsonga ya mudaali guno kamubateereko Fred Enanga nga bw'asiima okuba nti yafunye omudaali nkomewo tweyongereyo n'amalala. Okusookera ddala njagala okwebaza omukama mutonzi okuba nti nze omu ku abo mu ba medalist abawerera ddala 8 mom abafunye omukisa ogw'okufuna medo ku luno olunaku lwe tujjukiramu abazira b'eggwanga lyaffe Uganda kibeera ky'amakulu nnyo. Ekyokubiri kino nkisanyukira ng'omuntu kubanga kiba kiraga nti mu myaka 21 mwekoledde ekitongole kya poliisi n'okuweereza eggwanga Uganda mu bitongole eby'enjawulo
baze betegereze emirimu. President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni onono ensonga z'eggwanga alabika azituteko musabo. Museveni akiriza okusisinkana wamu n'okwogerezeganya n'abasawo b'ekinnansi bwe kibanga kyekyo ekinaasobola okukakanya abantu abakukusaya emmundu mu bitundu bya Kapchora wamu ne Kalamoja. Museveni ayongedde kuno n'agumya amagye n'agamba nti basooke bakungaane boogerezeganye nabo kubanga ebiseera ebisinga emmundu tezimanyi bidduduma. Atenga ye onalebo muwanga Chivumbi afudde yo neye unya government ya Uganda wa jeje sente empitirivu webatyo okugulira speaker wa Uganda wamu n'omumyuka we emmotoka ezebbe yewezi tyo. Ate ye omumyuka wa afudde yo nagamba nti ekiteeso ekyo ekyokubagulira emmotoka kyayisibwa paalamenti evuddeko era bonna ne bakkiriziganya nti basipiika beetaaga emmotoka eriko osobola okuba nga batambuza eggwanga oba ensonga za Uganda mu maaso. Nagamba nti babaleke beyagalire mu motoka zaabwe kapyata. Era nga teya Anita Mongo ngono ye speaker wa parliamenti avuddeyo wali kutita n'agamba bannayuganda mumuleke mujewo ennugu ye yagale ebyansi byakuleka. Kale nno byebyo ebiri mu parliamenti ya Uganda. Emmotoka atengako akabenje kagudde ku luguudo olwa Mwasanjala oluva e Kampala oludda mu Kalaji mu bitundu bya Nakwero Gayaza 13. Omuntu omuno avuddewo n'ebisago by'amaanyi nnyo ddala ate nga addusiddwa mu ddwaliro nga embeera embi nnyo. Byabyo ebikyali awo naye nga byonna ebinaba bigenze maaso ndi wakudda mbibategeeze. Donzela avuddeyo n'agamba nti fufiga amuvumidde ebbanga eriwererako ddala nti era wakutindiga genda okuva gyali okubeera nga ayingiza fufiga mukomera era aleese ne ka video akamu ku ebyo ebivumo fufiga bye yamuvuma. Era ayongedde kuno n'agamba nti fufiga yagamba imbu ye naongo Donzela yali musanyufu nnyo olwa kitaawe w'abaana be okufa. Ate nno n'omukyala y'omu Kusasira Kusasira agambye nti tagenda kubanga alekera fufiga unless nga fufiga ajeyo abaana abo beya sibye mukomera nti si yali mu right position okusiba abaana abo nti kubanga abaana abo bayigira kuye. Fufiga yenno tabirinze avuddeyo n'akola ka audio akasaculatinga ku social media sawa zino inga yetonda agamba nti ebyo byonna byaliwo naye abyetonda era atakyabiddamu. Ngenda kubanga mbalekerako ka video ka Catherine Kusasira wamu ne Fufiga nga yetonda tusinkane mu video eddako mweraba. Fufiga njagala ata abantu abo bonabe yasibi bonabe yasibi kubanga bwabata ndabata nzatange namugula ku musa kubanga espiro yangeze chaliyo ekirungi ekoti zajirira abantu okuli amukwano full figure yamvuma na nyambula ne ntambula bukunya nabana bange batuka nokukaba amaziga nga full figure avuma Kusasira yamvuma kuvanga chali mu people power. Namandi mune wanaja mu NRM tanvumi sina kintu kyonna likoze fulufuga na tantandikirako newe ne chokula bila ko ne recently Golden Band the message we atwandikide baluwa na abalekerede era yavuddeyo lobanku bo buchupa yavayo do nagama tibabali laba yimbi yavayo do baga lobanku lobaga tibaga kusaba Kusasira yavayo do baga sina kintu kyonna likoze chonna newe kiba kyasanyi fulufuga na takola che kulangi do mtimo mu byogo okumulemesa NRM binji nange ntambude binuma ngo omuntu bagamba nti bali balabira kubiko Bible ekyogera ko nti bali balabira kubikolwa byabwe abaana bo sigama nti bakuzira de kituufu kikyamu era nze omukubavumira okuvuma naye ate balabira ku fulufiga na balaba nti ekyokuvuma kirungi sina kusaba fulufiga njagala ate abantu abo bonabe yasibye kubanga bwabata ndabata nzatange namugula ku musa kubanga espiro yangeze chaliyo mwema sigana chivako kubanja gala vyo nange yetonde mu kamera zi yetonde nakolanga nsobi ngai byagala nakolanga nsobi okuvuma Catherine Kusasira kubananga abinabe yako zina tambulanga bwerere buli chimu na chilia buli chimu na chifuka buli chimu ne chiberanga na mwami wange nanti obo ekirungi ekoti zajirira abantu okuli amukwano wadembe ataine dembe n'okufuna obwenkanya mu kkooti sikirinako buzibu agene mu kkooti nze ndaba ebintu bingi naye sitaani takola ki talokoka sitaani talokoka so kino si kipya mbadde mbisuubire bimu ekirungi yanfukamiza ebifaananyi mbiina n'alaga amayinja n'ebitiibwa
ekoti zegwanga ziwo kuwa bantu bwenkanya oshitagera tujagena mu bwenkanya ekoti zirabe obwenkanya ekoti ziraba yagala kabampane ayagala likes ne comment how simple as that tubera onsaka simulwali lwali nokusaga abantu amute bawula kusaga olwali chakali okuvuma nokuvola nokutyobola byawukana kino kijje kunze obeeranga mulwanyi nantamegga omulwanyi nantamegga buli kaseera omulwanyi tegeebaka abeera afeesinze ebintu ebigenda omusomoza obulamu bwe tulimu mu nsi muno lugendo tuli mu lugendo tuli ku nsi tetumanyi gyeragana gyeva tetumanyi gyedda bakadde baffe twamala kwogera nabo nti nno banetteesa nabo batulete ku nsi tebatuliberako tutibatuliba bagaggo batulira ne ssente so twajja mu nsi twajja okulwana otala lwe tutamanyi gye lwava era tetumanyi gye lulaga oba gye lukomekerera kati obanga mugumu okufeesinga buli kintu oba komera oba sieta oba leeba oba mmokyale kuba n'omulambo gujja kuba gukola ki gujja kugendayo obanga aweya obanga obirinze nga bw'obeerawo otudde enjala neekuluma nga tegame nga temanyi oba oyina emmere oba toyina that's life obeerawo badde ne bukukwata nga naye tewasuzza wadde emitwalo ebino mwana bonaabalobagwe n'olwala that's life.